Mwabagoberera ku channel yaffe eno gye bayita Wejjanjabe, nga leero mbaleetedde ensigo y'omuyembe gwe mukwano gwange agoberera channel yaffe eno gye bayita Wejjanjabe. Kankuleetedde ensigo y'omuyembe. Ensigo y'omuyembe erimu emigaso mingi era erimu emigaso 12. Ngenda kuwaako emigaso 5 gwe agoberera channel yaffe eno. Egisigadde ojja kuba ogyenoonyeza, naye nze ngenda kuwaako emigaso 5 egiri mu nsigo y'omuyembe. Gwe agoberera channel yaffe eno ngenda kusaba olikinge, osubscribinge, osharinge, otuwe ka comment awo wekiba kyetaagisiza. Bw'oba weetaaze okassaawo gwe mukwano gwange, kuba ensigo y'omuyembe ng'okoma kulyako buli kyakungulu ensigo ne weesuulira eri, naye ate nga ky'osudde kye kisinga omugaso okusinga ekyo ky'oliddeko ku muyembe ogwo. Okusinga omuyembe gw'oliddeko, ensigo ya mugaso n'okusinga emmere gy'olumye ku muyembe ogwo. Kwange mukwano gwange agoberera channel yaffe eno, ensigo y'omuyembe ejja kusapootinga omutima gwo okubeera nga mulamu bulungi. Ejja kuba nga emanaginga omuntu alina diabetes oba omulwadde wa sukaali. Ensigo y'omuyembe ejja kuboostinga immunity yo obeere mulamu bulungi. Ensigo y'omuyembe ejja kusapootinga ekibumba kyo kibeere nga kiramu bulungi, nga kikola bulungi. Ensigo y'omuyembe ejja kukuuma amagumba go ag'omubiri gonna nga malamu bulungi. Kati ngenda kusaba osubscribinge, emigaso emirala nja gibawa singa munaaba mugyetaaze, kuba mbawaddeko emigaso 5, kitegeeza wasigaddeyo emigaso 7. Gwe mukwano gwange agoberera channel yaffe eno, ndakusaba osubscribinge.